Chadachi Bobi Wine avudeyo na yanukula ebimu ku bibuzo bya bana Uganda abadde bebuza nti Bobi Wine chechi dako oluvanyuma lwa kaloka 2 mugumu nga kawedenga bamazo kulangira President Museveni nti ye muwanguzi abantu badde bebuza nti Bobi Wine chitu wachita ndio musajja akukuba kalulu oba ochali mu struggle kubanga abantu bagamba nti Bobi Wine bamulaba buli kaseera agamba nti we are removing a dictator a posting a hashtag eyo naye nga tebalaba bikulwa wabula Bobi Wine avudeyo na banukula abadde mu interview Bobi Wine agamba nti tebagenda kuteeka mukono wansi era agamba nti nope eri active nyo n'abantu bonna bali mu struggle bakola wamu ne Bobi Wine okulaba nti omusajja bamujja mu ntebe nga kaluka 2 tekanatuuka nga bwe kimanyi bulungi nti abantu abamu badde balowooza nti Bobi Wine agenda kulinda akaluka 2 ekisanje kijja Bobi Wine agamba nti ng'ekisanje kijja nga tekinatuuka omusajja tugenda kuba tumujje mu ntebe nga bannayuganda bali musi yaabwe beeyagala Bobi Wine bebimu ku bigambo byayogedde. Bobi Wine agamba nti ye n'ekibiina kya National Unity Platform bakola butaweera tebakyebaka baagala kulaba nti omusajja bamujja mu ntebe. Wabula agamba nti Bobi Wine kino tagenda kikola yeka n'abammemba b'ekibiina kya National Unity Platform. Bobi Wine agamba nti buli munnayuganda yenna ng'oli eyo oyagala ACO oyina okumanya nti ffenna tukolera wamu tuyimusa maloboozi tukola tuve mu kutya tuve mu kubeera mukwebaka tulwanirire obuwanguzi bwaffe tulwanirire eggwanga lyaffe. Bobi Wine agamba kino bwe mukindekera nze nga Bobi Wine nyinza obutasobola nzeka kuba nange ndi muntu nga mmwe nange Bobi Wine ndi muntu naye kati ffena bwe tukolera wamu ekintu tusobola kuba nga tukigusa ne tulaba nti omusajja tumujja mu ntebe nga kaluti kanatuuka mwe mulowooza kukaluka 2 Bobi Wine agamba nti ebyo musoke mubireke tulwanirire obuwanguzi bwaffe tununule egwanga lya fe. Wabula away from that, Bobi Wine yavudeyo era nayogera ku Muhoozi Project. Bobi Wine agamba nti Muhoozi Project yoteja kola kintu kiri fake bageza okujingirira. Agamba nti President Museveni plani jaina nti bwanaba avude mu ntebe ayagala mutabani we amusikire. Bobi Wine agamba nti kigenda kola. Ekyokera ddala agamba nti mutabani wa Bobi Wine, mutabani wa President Museveni tasobola si materiyo efuga gwanga lino eria Uganda kubizibu webiri kubizibu tatawe byalese mu gwanga lino agamba nti mutabani we tasobola kulifuga. Ekirala agamba nti President Museveni abadde akozesa mutabani we Muhoozi okutulugunya bana Uganda okukwata basupporters ba NUP okubuzaawo abana ba NUP n'abana Uganda bonna okubabuzaawo okubasiba mu makomera nga tebalina misango. Era Bobi Wine wasinzire n'agamba nti bana Uganda tebasobola kuwagira musajja ng'ono okubeera omukulembeze waabwe. Era agamba nti byonna President Museveni byakola nti mutabani we amusikire tekijja kukola. Agamba nti tekijja kukola. Era agamba nti era mulaba esinga Libya, Egypt awaddeyo esi nyingi ngagamba nti kino tekisobola kukola abantu babuufu bana Uganda yababuusa dda tebali mu katengo. Wabula agamba nti esawa yonna dictator tugenda kuba tumujja mu ntebe obuwanguzi bwaffe naye tulina okumanya nti ffenna bana Uganda tukolera wamu oyiye principle. Mwina bana Uganda madde mwebuzo omusajja ali kuki ekintu yakivaako wabula Bobi Wine akulaze nti struggle ekyagenda mu maaso. Wadde abamu ku bammemba abali mu struggle abamaanyi okuli Segirinya n'abala bangi bali mu makomera batulugunyizibwa yagamba nti tetulina kuteeka mukono wasi tulina okumanya nti tulwana butaweera tulabe nti obuwanguzi bwaffe tubufuna. Ye Bobi Wine principle tuvao ku the buzz UG wabula tuchagenda maso n'okuletera updates zonna zonna era ngenda kogera okujukiza nti omusajja Segirinya Muhammad oyina okubanga omuteeka musalazo kuba embeera gy'alimu kati si nungi ddala. Tuvaako ku mukutu bwebato naba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola okubanga ofuna updates zonna zonna wano ku the buzz UG.